إن الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا نهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده يا عباد الله أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله حيث يقول عز وجل في كتاب العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحو خالق الناس بخلق حسن ويتي وبكر الزمان لغا الله سبحانه وتعالى ويقول الله جل وعلو اجتيوا نيدين تنسوز فيه ويقول الله جل وعلو اجتيوا توانغا زيزاك مواليرو بوينسينو نتوانغا تشاري بارامو تشاسا نتوساك جمين يورو عاليرو nga mumbala ya fije tumanye nyo tukakasanta omwaka guna atiro kugwaku ni wanku badenga tuli mu mwezi ogwo mukaga mumbala y'obusiraamu Allah okitiba tumwebaza olujumeno jatu wadde natira banji abasala jumee wedde ngolwaite bagisadde tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala nga tumusaba ejumeno y'olwaleero Allah jitufulire ya mugaso mu bulamu bwaffe ate tubirenga tuviriddemu awerere wabula ku kiyama ebereyemu ku mirimu gyaffe emirungi gye tukoze bitu abakiza kyonga kimaze nsaba Allah jalla wala ekitiibwa asebenga n'emirembe ku ekitiibwa nabi na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam omubaka ow'ekitiibwa omubaka w'ekyasa kino ekitwogerako olwaleero omubaka eyasembayo era eyakomekereza obwannabbi bwa Allah subhanahu wa ta'ala n'obubaka Allah bwe yali atumye bannabbi be bonna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajanga yesiru nga amazo kusiringa bamalo kubiranga asirinze gwenange Allah nateka mwabu abali kumulembe gwe Allah natwagala imirembe ejayagalibwa bannabbi banji nyo abayagala omulembe guno babenengo boli awo singa kubatuka ku nabo abamu ku bantu ababulijja abategezwa kumulembe guno nebegomba nyo baga kale singa fa abadde mulembe ogwo abone bagamba nti Allah asasire nnyo Allah nga wakitiibwa abagenda okubeera ku mulembe ogwo nga beesiimye nga batwagaliza omulembe omulungi nga batwagaliza ebirungi kw'ebyo bye baalaba Allah bye yabalengeza ebigenda okubeera mu mulembe gw'ekitonde nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusaba Allah amusekuye emirembe na bonna abali mu nyumba ye basahaba be na bonna abanaamukkiriza ne bamugoberera mutufu w'okumugoberera tusaba Allah ffenna atuwe emirembe bibitu abakiriza kyonga kimaze nguti omwe gwange nejja mokubira ngatenyo Allahu jalla wa ala ojitibwa yatusako Qur'an ejitibwa nga mulimu amateeka amajjuvu nga mulimu amateeka amalungi mulimu amateeka agatuyozayoza mulimu amateeka agatutangira mulimu amateeka mwana watu nga gatusanyusa era nga mulimu amateeka agatuziza Qur'an eyo ne yajjula bigambo byonna n'ebirala byentayogedde nibanga Allah ekitiibwa abitese mu Qur'an ekitiibwa nga bamala okubeera nga abitese mu Qur'an ekitiibwa nga bigenda kubeera nga bigaidinga nga bigenda kubeera nti biyamba ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bitu abakkiriza tutyenyo Allahu jalla wala ekitiibwa zi aya ezisomebwa buli lunaku teriyo imam oba oli awo ayimira ku kitooti n'atayogera ku kigambo ky'okutya Allah jalla wala ekitiibwa si kyangu nnyo lazima kiyitiramu okubeera nga tenyo Allah jalla wala ekitiibwa bitu atenyo Allah mu mbeera yonna kyovala banabi sallallahu alaihi wasallam agambye nti ittaqullaha haythuma kunt mutyenyo Allah wa muli wonna wonna w'oboli tegeeza nabbi tayawuddeemu oboli luddawa oba oli luddawa naye nabbi agambye sallallahu alaihi wasallam agambye mutyenyo Allah wa mwe
buli wonna wonna bubeera okubeera mubeere nti mwitizanyo kutya Allah jalla wa ekitiibwa. Musiraamu fe abali okumulembe guno, abasiraamu tuli mu umma, fe abasiraamu ddala ekibiina ekirungi mu kibiina ky'obusiraamu, naddala abali ku mulembe guno ogw'olwaleero, oba naddala abasiraamu abali mu Uganda yitu abakkiriza kkuba yaffe y'olwaleero. Ijja kubaamu obufunze ennyo obw'ekitalo, newankubadde ng'ebigambo bisobola okubeera bingi, naye nsaba Allah nsobese embeera nga ngifunza ebeere ntono nnyo ddala olw'obufunda bw'ebiseera. Kkuba yaffe y'olwaleero egenda kubeera ng'etambulira ku kibuuzo ekyebuuzibwa ku aya nga tugenda kujja aya mu Qur'an, naye ng'ekibuuzo ekyebuuzibwa ddala abasiraamu tuli ekibiina ekirungi, ddala abasiraamu tuli ekibiina ekirungi, oba ffe abali okumulembe guno ffe abali mu kibiina ekirungi oba nedda? Kyekibuuzo kyaffe kigenda okubeera nga twebuuza, kubanga Allah jalla wala ekitiibwa ye yatukakasaako mu Qur'an ekitiibwa. Esuula eno aya eno esomebwa nnyo buli lunaku, esangwa mu surat Al Imran esuula ey'okusatu aya kikumi mu kkumi. Allah jalla ekitiibwa atugamba, a'udhu billahi minash shaitaanir rajiim, kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah jalla wala ekitiibwa eyo aya yali ewaana, eyo aya yali esuuta, eyo Allah aya yali ewa abasiraamu rank esinga mu ranka zonna. Eyo aya gyowulira, eyo aya yakitiibwa nnyo esula ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam negiteeka ku ntiibwa. Allah ekitiibwa agambye, mwabakkiriza abasiraamu mwekibiina ekirungi, abasiraamu mwekibiina ekirungi. Bwe kibanga kirungi teri waggulu wakyo ekirungi ekirala tekiriiyo, bwe kibeera ekirungi Allah n'agamba nti nedda, okubeera nti mwabaggibwa eri abantu bonna, ukhrijata linnas mwabaggibwa mu bantu bonna ne mbasukkulumyanga mwekibiina ekisingayo okubeera ekirungi. Allah yali awaana musiraamu, Allah gwe yali awaana, teyawaana muntu mulala yenna wabula yenna yakkiriza la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah. Allah gwe yali awaana nti gwe ekibiina ekirungi nkuggyeyo mu bantu, mu bantu abalala bonna, kubanga tukimanya abasinga ffenna twasiraamu kabusiraamusi, newankubadde ojja kubala bajjajja bamika paka ne bonotuuka ku Baarabu bennyini nabo baasiraamu kabusiraamusi, kitegeeza bonna baali si basiraamu. Allah n'abajja bujja mu bantu bonna ne bafuuka abasiraamu, n'ofuuka omusiraamu nefuuka omusiraamu. Allah kyagamba nti nabajjayo mu bantu bonna nembawe ummati Muhammad, nembawe umma y'obusiraamu nga mwe abasiraamu besukkulumiza mu bantu bonna. Naye nabagamba Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza agante ensonga bbiri zokka ezatumya oba ezatugisaayo, ta'muruna bil ma'ruf, musobole okubeera nga mulagirira empisa ennungi. Allah wekitiibwa gyateese mu maaso, mubeere nga mulagirira empisa ennungi. Ekigambo ky'empisa ennungi kizingiramu buli kalonda yenna womanyi y'empisa ennungi. Allah ekigambo kyakulembeza, Allah yali baddaga nti nabajjayo okubeera nga musaala nnyo, newankubadde nga okusaala kisobola okubeera mu mpisa ennungi, naye Allah si kyekigambo kyakozesezza. Aa, yandi baddaga nti mwebe najjayo okubeera nga musiiba nnyo newankubadde nga kirungi, Allah si kyakozesezza. Agambye ta'muruna bil ma'ruf, okulagirira empisa ennungi, bimaana empisa Allah nabanga giwadde ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga yeye yeri ku ntiko y'okusomesa empisa. Watanhauna anil munkar, Allah naga nembawa ng'ekyokubiri muzinze empisa enkyamu, enebeera opositi yakiri. Empisa ennungi gyetuteeka ku mwanjo, Allah gyatukulembeza tubeere nga tugisa ku mwanjo ekigambo ky'empisa ennungi. Empisa ennungi abeetiibwa one eri mu bigambo byaffe, ekigambo kyekisookera ddala kyekisooka okulaga omuntu empisa, ebigambo ebiva mu kamwa ke beebisooka okulaga omuntu empisa kigyalina. Tebakulabira ku kirala, bakulabira ku bigambo bino byebiraga empisa ennungi. Ebintu byobakkiriza empisa ennungi biri mu nkolagana, oyinza okuba nga toyogera naye nga just enkolagana yokka, ebikolwa byo byokka omuntu abiraba
naga to musajjo yo wampisa nunji ni wankubadde nga tufulimya nga kigambo kyonna omusajjo yo ngo wampisa mbi just ebikola byokka nebanga bisobola okulagira omuntu nebiraga kikyoli empisa nunji nempisa mbi bagaye tubyonna biri opposite bisingira mu ebintu bingi abantu abakkiriza kale Allah okitiibwa bw'atuwaana awe twagala okwebuliza ddala fa abali ku mpisa ennungi kyekibuuzo buli omu akyebuze buli omu kigaziye mu mbeera ye insha allahu taala boona oba yagadde allahu jalla wala ekitiibwa bebitu abakkiriza bw'amala okubeera nga aturankinga ku mpisa ennungi allah ekitiibwa yamanya nti waliwo ebigenda okubeera nga bitujjira waliwo ebigenda okubeera nga bibatuukako Allah jalla wa ekitiibwa byonna n'abissa mu Qur'an ekitiibwa Allah n'atugamba suratu al-Hujurat esuula eno eba sula ya 9 aya ya 9 Allah ekitiibwa atugamba a'udhu billahi minash shaitani rajim ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu Allah subhanahu wa ta'ala asose koola nagamba nti abangemu abakkiriza abangemu abakkiriza obusiraamu abangemu abasiraamu abali mu umma eno bemaze okuwaana bino byonna mubeere nti mubyekengera bino mubeere nga mubyerinda bino mubeere nga mubyetegereza kubanga bigenda kubajjira Allah kyava atuwa solusyoni nagamba nti abangemu abakkiriza amawulire gonna oli yenna bw'ajjanga n'amawulire oli yenna bw'ajjanga n'amawulire nga mwonoonefu Hey, aoringa alesa amawulire naye ng'eggulu lyalesa oba oliawo alirese yandibanga mwonoonefu Allah yatuwa solution naga nti fatabayyanu musooke mwegendereze fatabayyanu musooke mufumiitirize fatabayyanu mwekenenye kweri eggulire omusajja lyalese musobole okwera mwekenenye obulungi ennyo omusajja eggulire lyalese lifaanana lya bibitu abakkiriza etesti nkulu nnyo mu umma y'obusiraamu nsi yonna testi y'amaanyi nnyo eri obusiraamu naddala obusiraamu bwaffe bwa Uganda testi y'amaanyi nnyo eyo eyo aya tugigudde emyaka n'emyaka emyaka tugigudde emyaka buli omu wazze ategeera obusiraamu ojja kulaba ng'ensobi ze tuzze tugwamu abasiraamu wallahi nene zetegeera obusiraamu oba ntegeera nfuuka okutegeera ennyo mu mwaka gwa 9 yiri ze wensooka okutegeera nemanya nti oli bwayogera ekigambo mba nkitegeera bw'otunulya emyaka egy'ekyenda paka esaayi ne we tuli basiraamu tugudde mu nsobi y'amaanyi olw'amawulire abantu ge bajja nago olusinga si malungi ne tumaliza abaitu abakkiriza ng'abasiraamu tugudde ng'abasiraamu tufunye ebizibu olw'amawulire abantu ge babaleese naawe kuba ettooki emabega olabe kiki ekizze kibeerawo nga abasiraamu bwe tugira bwe tutomera naye allah ekitiibwa agamba nti fatabayyanu lwaki mutabayyanu antusiibu kauman bijahalatin fatusbihu ala ma faaltum nadimin oba olyawo kubanga tomanya kimuiza okubeera nga mukeera ku makya nga oli eggulu eryalese wallahi nga siituufu ne bukeera ku makya nga wallahi muswaluse ne bukeera ku makya ng'owaliwo atuusiza ku muntu obuzibu ne bukeera ku makya nga mufuusa abantu ba wansi ennyo Allah subhanahu wa ta'ala yatwekisa okubeera nga tumala gawuliza bintu abakkiriza amawulire agali mu Uganda olwaleero lwaki nsoma kutuba eno kubanga abasiraamu abasiraamu be Uganda twongedde okuswala twongedde okubeera nga tukakanyizibwa nnyo twongedde okubeera nga tusereba basiraamu tetukyali bomu umma y'obusiraamu teri asobola kwogera tunulira kati mu Uganda ani asobola okwogera omuntu n'atwala ekintu nti amiri alagidde agambye tukole bwetyo omuntu n'akikola wabaye tewakyali lwaki kubanga twasereba olw'amawulire agajja ne gayingira mu umma bano gurupu gundi eno gurupu yegundi eno gurupu gindi amawulire bwe gajja nga ne gatuukako abantu bazze batomeratomera okugenda okumaliza nga buli omu ali mu kiwaye kike nga buli omu ali wawe basiraamu tubanga tuserebye mu Uganda ng'obusiraamu tebukyali bumu naye lwaki olw'ebigambo abantu bitutambuza bintu abakkiriza reaction y'obusiraamu y'amaanyi nnyo basiraamu tukola reaction ku kintu kyonna n'omuntu kyatamanyi wallahi naakuwa reaction obusiraamu bwagaana kubeera nga musiraamu akuwa reaction ku kintu obusiraamu bwagaana si kwetantala kwogera ku kintu kyoba olaba obusiraamu
batu gamba uwele ne amiri. Amiri, kite geza, ye mudumi zi. Atemu wa amiri, ni mbele momo ogele zi. Ni yeba siramu uruwariru. Nuhu siramu wa wansi, umusiramu wa wakati, umusiramu wa guru. Buli omu, ayogira kusiramu gabu wa yagadde. Buli omu, asasa nyamuri lengabu wa yagadde. Buli omu, ayongira mwe bibi ngabu wa yagadde. Bebi tu wabakiriza. Nituba anga tunyome dua. Nituba anga basiramu tuteobo dua. Tetuchi aliba mutinde, tetuchi aliba amanyi. Basiramu tetuchi azitowa. Tetuchi azitowa. Abasajja abali muna abakula abasuka emyaka ana. Bokube toche mabega. Otunuli abasajja bafa abakulu batata bafa bajjajja bafe. Wallahi abasajja bali baamanyi. Basajja bali bozitwa mu Isilamu. Basajja bali babitiwa mu Isilamu. Buli lwensomesa era nkakasa nti ntera kulifalinga ku basajja abakulu abo kubanga nabala bako nali ntegeera. Basajja bali babitiwa. Wallahi nga basajja bazitowa. Nga basajja alhamdulillah buli omu abatya. Olwa mu Isilamu ani agenda okutya. Lwaki takutya kuba mu Isilamu omumwagu. Musilamu togera nyo bigambo bingi. Musilamu bwagaana okubeera nga otemerera omusilamu nga tokakasizza ddala amawulire nga matuufu. Musilamu bwagaana. Allah kyagambye nti mwegendereze. Musilamu bwagaana kwogera ku musilamu ekigambo ky'owulidde obuwulizi. Wallahi bwagaana. Ng'okiwuliddeko obuwulizi. Musilamu gati gwe sirika nakyo tokyogera. Wallahi tokyogera. Naye basilamu olwali tusirise. Buli musilamu awulira ekigambo ddala tusirise oba twongera bwongeze. Ng'olwaleero lwakuba nti bamaseeka baffe tulaba abali ku midiya alhamdulillah tulaba nga ababadde bakoze omulimu omulungi naye nze ku risaaki yange nkakasa nti basiraamu tukoze ekibi ky'amaanyi naddala amaseeka ababeera ku midiya wallahi bakoze ekibi ky'amaanyi okusinga ebirungi bakoze lwaki umma yonna abaana bonna be tuli okusomesa abaana bonna emiti emito gyonna be tusomesa mu masomero nkakasa nti bakkiriza nti okuvuma kuli halaali. Abaana bonna betusomesa mu masomero bakakasizza nti okutyobola abakulembeze kiri halaali. Kirizagaana twena ogenda okibajjamu. Lwaki? Nti abasomesa ku midiya bonna bamasheeki. Abasomesa okwogera konna ku midiya bonna baalimu. Tebakoma mizigiti wabula ne mu masomero basomesa. Musuubira rigimu ejja. Abaana nabo bagenda kubeera bakulembeze. Oluusi nze avumye omwana wange yagenda okubeera omukulembeze. Allah bw'ali bakukaddiyiza. Ogenda kuulira ng'olyawo n'oteeseeko akaradiyo nga bavuma mutabani wo. Kiki ogenda ogamba olijjukira nti nze nali muvumi asooka. Ekyo kyekikutteko nnyo basiraamu okubeera nga baseeka baffe tubawa nnyo tubatiitiibya buli muntu yenna avuma omuntu basiraamu tumujjengamu obwesigwa oyo seeka tumutunuulire butunuulizi. Okuvuma ku nsonga ya kuvuma newaakubadde ng'osonga gy'okompleining osobola okubeera entuufu naye okuvuma basiraamu kuli haramu. Mu busiraamu takizwa kuvuma. Okuvuma basiraamu kibi nnyo maaso ga Allah jalla wa ekitiibwa. Basiraamu bakulembeze baffe bamaseeka be twandibadde tusuubira nti oba oli abasobola okumaakuma baseeka be twandibadde tusuubira basobola okwegatta ne beegatta ne bagamba tugende tuteese kino lwaki kigaanye lwaki kino kiri wekiti teri seeka ayogera ekyo ng'ate balina pawa balina mandate balina amaanyi basobola baseeka bonna mu Uganda ne bagamba nedda nga baseeka tugende mu Fawet tugende tuteese obusiraamu lwaki buganye lwaki kino kiri wekiti naye teri seeka akikola wabula ettafaali libongedde ku busiraamu lyettafaali ly'okuvuma wallahi netusigala nga tuyebuuza ddala ffe umma ennungi Allah gy'agambye tulagirire empisa ennungi era okuvuma kiri kimu mu mpisa ennungi oba nedda ffenna buli omu akimanyi nti okuvuma kuli haramu ky'ova olaba teriiyo mukristaayo aliwulira ensonga waggulu n'omusanga mu midiya okambweko ekyokulabirako omwaka egiweddeko emabega awo mwawulira omukulembeze omu nga bamuteekeseeko nti omukyala yayagala mukagundi ne babakuba mumawulire babakuba bamawulire tebagaana naye njagala ombuulire lunaku kiri wali olabye omuntu wa wansi ng'akola komenti ng'ayogera ku mukulembeze oyo ani yakiwulira kuba mwageerabira mawulire ani yawuliranga yenna akolako komenti muntu yenna akola komenti ku musajja omunene yaliwo ekitiibwa mu Uganda byakoma waggulu era ne bisirikira eyo omuntu wa wansi teri muntu yenna yakomentinga newakubadde okuleeta ekifaananyi kye nakikomentingako newakubadde omukazi gwe baayogera ne bamukomentingako eri abaamawulire byayogera ne bikomaawo tebyaddamu kuwulirwa mulowooza bo basoma kitabo ki ekitabo kye basoma tukisoma naye ani yabagamba nti kiragira empisa ennungi
Qur'ani yeragira empise nonji for why to choose za ngaba silamu fabala gira empise mbi bibitu abakiriza Allah jalla wa lechitiwa atugama mu Qur'ani lechitiwa na gamba wa atiyu Allah abakiza mutenyo Allah subhanahu wa ta'ala wa atiyu Allah wa rasulahu mutenyo Allah wa mwenye waka wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba marukulanga gamba ntumtie ndachavaga ntwala tanazau temukaya gananga basilamu. Ulize Allah statement yako sasa wala tanazau temukaya gananga kigeza Allah yakimanya abantu bakayaragananga naibu agantu temukaya nagananga wallahi Allah yogire kigamu naga fatafsharu watazhabu rihukum bamuna kaya gananga bamunwa nagananga mwikara mweka wallahi bugenda kwera kumachanga basilamu nyo mwedwa muri bawansi gambye njogira bya Allah biri musurati al-anfal aya namukala Allah agente mukaya gananga mugenda kera kumacha ngechitiwa chiba weddeko tunulira mu Uganda olwalero ebadde biri mu koti otunule bana abadde ku mwanjo wallahi sitabadde mu kristayi irakasa mufa abali wanteli yali awulide statement yo mu kristayi nga commentinga teli yali awulide ba kristayi nga ba commentinga kutaka na deresi mba ule kanchogere na yeche unyisa abasilamu wallahi bebadde bayita icho kitunulire webuzi lwaki Wabango mkwisa ya gula. Rwacha wa sila mevade kumuanjo. Rwacha wa sila mevade beyu wa mkoti. Rwacha wachi. Ngatebo nabe yeyu saidi endara. Otunulie mbele ya babitu wakiliza. Che unisa wa sila mevade kumuanjo. Ila wa sila mevade kumuanjo. Wogamba singa kote sala u. Ntebitu ya usila vitundiwe. Erejo. Webasa zentu tebitundiwa. Wallahi ya teba anyize. Basila u. Nkutegeza basilamu babadde bagala nnyo kotera mulesa lewo nte bintu byosira bitundiwe bwe babiganyi nadala ebbalwa ya His Excellency Kaguta Museveni we yase wallahi banyize basilamu tuli kuchii obusilamu bugenda wa mukyo kuberanga tudda side yenu tugambe muzeyi kiki basilamu babadde opposition na kuvuma na kutiyobola naye Allah aganti omukaya gananga bugenda kera kumacha wallahi nga muweddemu Buli msilamu woyita olwaliro nkakasanze nawe ngoyamba do msilamu baga nta basilamu banyirira niti baina mpisa basilamu banyirira naye bavuma bakulebeze babo otuvuma tuloza nti oboli abantu batwagala batusanyukira naye wallahi nedda kutegeeza baga nti abasilamu temuli tuloza abasilamu kumbe barabika kunguru naye ti baina bitibwa tewa tewa bakuru babitibwa kino kyonjogera wallahi musajja yambuza na gamba seka muga ndi Qur'ani ya muyasomi sabuli kimucho na njagala kumanya Qur'ani ya mwe mu kintu cyo kuvuma iriya kikiriza n'ingambuza mu kwistara okuvuma busilamu bwakiriza hansa musilamu baddo muddamu kigwe awulira media muddamu ndi chakiriza wabaneda wallahi nazimo ngo musajja n'engama ndi Uganda okusoma kulala n'okutegeera kulala obutonde bw'omuntu kirala No butonde bwe dini kirala okukuzibwa kw'omuntu kulala byanjawulo n'engama siruganda okuvoma busilamu kiri haramu na biyagara tumujukira ku swaba omu ayitwa Abu Bakar radhiyallahu anhu musajja yajja maso ga nabi ngali yao nabi yali yao ni Abu Bakar musajja navuma navuma Abu Bakar navuma nabi ngasi kapsis ngavuma nabi yasi kapsis navuma musajja nabi yasi kapsis Ibrahim Abu Bakar yibuzana yagani Omusajja anvuma wekitiwa kose kapsisi. Niye bwe yazzaayo okuvuma. Naye namuzaayo. Nabi yanyiga n'atumyendo bwati. Nagamba kiki. Nagamba okuvuma kuli haramu. Gw'obadde ovuma. Oli abadde akuvuma. Nga gwe malayika zikusabira. Malayika zibadde zikusabira. Obadde n'ekitiibwa mu maaso ga Allah. Ono akuvuma gw'osirise. Naye kozizzaayo. Malayika za Allah nezivaawo. Nekiraga nti okuvuma kuli haramu bibitu abakkiriza abantu bavumye omukulembeze w'obusiraamu sikyogera nga ni mugisu naye pointi yange egamba nti abaana baffe abagenda okujja emabega kubanga tebagenda kubeeramu bajjenga yaliko naffe tuli batwafe abasinga naye abaana baffe abagenda okujja obusiraamu bagenda butegeera batya ku bintu bino ebya midiya ebisamba kuba ebintu bigenda kudda mabega byeyongera bweyongezi n'olwekyo baseeka bakoze omulimu munene nnyo okubeera ng'obusiraamu babuzza wansi olw'ekitiibwa ekyali ekyawakulu eky'obusiraamu ekitiibwa n'ekitoobuulibwa olwaleero kugambye tetukyalina amiira alagira
ani agenda okulangira mufti bwanayogera genda yoneda wekiuli bwanayogera kiuli wali omukulembeze bona balina omukulembeze ani anakkiriza sijja kukkiriza ehe Market Street oli bwalagira ani agenda okikola bano bakkete bagenda okikola ate wa William Street bana abali ku William kwegamba buli omu kati obusiraamu bwaggwamu valio kkiriza gaana twasigaza kusaala swala naye nga valio musiraamu yakakkanyizibwa nuwankwadde nga tugenda tweyongera basiraamu tweyongera ennamba naye ekitiibwa ky'obusiraamu kigende kikakkanyizibwa bitu abakkiriza tusibeku emimwa gyaffe tetumala googera nga kigambo kyonna nga tetwekikakasizza era tukyogera sirika busirisi okola zikalizo بارك الله لنا ولكم في العظيم ونفعنا بذكر الحكيم وتوبي الله كما تنبي بذنبي واستغفر الله غفورا رحيما توبي الى الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره اللهم صل وسلم عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين اما بعد بيتوا بكرزا ايه بيتوا مريزي ايه سوكا تدى كنسون ويقولزا مولي Zino aya mpavu zigenda zisoma zonna nesangwa musulati annamuli esula ya abiri mu mukaaga esula eno erimu ekyafaayo kya nabbi Sulaimaani Sulaimaani y'omu ku bannabbi Allah bye yali awadde bye yawa ku byengera eby'enjawulo Sulaimaani mu bimu ku byamuwa Sulaimaani yali awuliza buli kitonde kyonna ekyongera oyo nabbi Sulaimaani naye lumu Nabi Sulaimaani yali ayimiridde akola patro ku bajasi be obunyonyi mbano majinni gano bantu n'ebirala agenda okulengera nga akanyonyi akamuwe kabeera tekaliwo kayitwa hudhudhu oba fulyomu Nabi Sulaimaani yogera ebigambo bingi bwamala okwogera ebigambo bini agaa kabuzeo katya nga sitegedde kumba akanyi kaali kagenze kuketta bwe kagenda e Yemen kakomawo n'amawulire nga Nabi Sulaimaani amaze okuwera Naga nti wana abaze ngenda kumbonereza okujja ko ngalesa amolirage agekunala. Naye akanyiwe kajja kajja namolira amalungi. Naga nti ya Sulaimaani yochitibwa nabbi. Ngenze saba nsanze ebintu bingi, nsanze yo mukyala. Omukyalo ya nana mulondonga ya kitibwa. Ninga mwana watu abantu omusinza atenga basinza enjuba. Mukusinza mu kifo ky'okusinza Katonda basinza enjuba. Naye mukyala yene unyisiza. I know wakabaka bwamanyi. Naye ebigambo byonna akanyeke kategeeza Sulaimaani Allah ategeeza mukwana gati kala nagamba sananzu asadakta amkunta min alkazibin Sulaimaani yagati byonna biwulidde kale tujja kulaba dalo oyogera amazima oba olimba kitegeeza Sulaimaani tiyagan bwezo kiri akatukolebwe nedda yagati okay omulidde mpulidde kale tujja kulaba olimba oboyogira amazima ka Sulaimaani nakola ato obukodi obulala obulaga obukakasante dala kano amole je kalese kitufu nakola ebirala kyenjagadde mu kyekyo nti Sulaimaani yamala kwetegereza oyinza okundeetera amawulire nengwa buzibu oyinza okundeetera buzibu amawulire nekupuka ogenda okumaliza nga umma yange efunye obuzibu bw'amaanyi Nega nta nenda sebo sike ngenda okola ngenda kulindiza oyinza okuba olimba oba okola ki oba yogira amazima kisegeza nabeera wakati gwe busiraamu tetumala kakola ki gakkiriza bigambo basiraamu tuli bigambo ku media tuli bigambo ku newspaper no gamba bitufu musiraamu yetegereze bitu abakiriza kutube naga nti yandi badde ne bigambo bingi ne ye ulwa kutuba ebatu sobola kugwayo ambo kiti bwa kutuliza mu Qur'an naga nti la khaira fi kathiri min ajwaahum illa man amara bis sadaqati aw ma'rufin aw islah bayna an-nas Allah agama teru kungana lo nabunji bomuno kukungana okujja ko ngalimu mu agenda zisatu kuliza Allah byatu agenda ya meeting naga nti kisokira dala ngamuno kubira mu muntu alagirira okusadaka sadaka Allah yakuteka kumanyira bwetu batukunganye ngatuine nsonga yonna Allah atukiriza oberewo omuntu alagirira okusadaka singa kiba kyetagisa sadaka obyomwa biringa atola Allah nayongerako ekigango ekyokubiri nti aw ma'rufin oba wabere walagirira empisa ennungi Siramu Uganda olwaliwo kyalo meeting eteesa nga tulagira empisa ennungi ogira bakweruludda wa nga abantu bateesa balagira empisa ennungi buli kiwa ekiteeseza banne baakyo buli kiwa ekiteesa kola kabenje kubalala buli kiwa kyonna tewakyali kalungi Allah nada au islah baina nnas ekyokusatu wabeerewo akubiriza
okugatta abantu kutwabanga umma yusilamu igande bade yetaga kugatta akadde kano akaziwe nyo dala kwabanga kibade kyetaga babereewo abasilamu mashe ngadala bakubiriza okugatta niya basina badibedda mukifo kyokugatta beyongedde okusatula mukifo kyokubiranga bakola amuru bin maarufu okulagira empisa ennungi bongedde okubiranga balaga empisa mbi ebibiri byonna ne tugwa. Kati sadaka jiawade wa gamba wana tugere kukoleji. Tumere ne sadaka contribution jetukoda. Omukulembe zaga antuwana tewabera muntu ye na sonda since jikumi. Tewabera ye na sonda. Pano kumanyanga agenda mawege chidara. Baga tugeenda kororo geno kumenanga sonda sindi. Mukulembe zaga yetu msonda sindi. Gogama tugeenda kusonda. Chiche chini mawege wajitu. Kusatula konona. Bikende ilabirara. Pasira mufu abe mbali. Tueba zanyo. Analisi nsijinako zei. Zinawade mkampala wiki sizo nezu. Na yenga tuweba za kumidi ya kuwe. Tukunawa kuwele haku msajia yena ava mabiga. Ava mbitundu. Evitali ya mkampala afu mabukulebe. Kewele nozani. Tanawa kulabika. Kewele western. Tetunawa kumulaba. Ne wankuwa de eastern. Tewanawa kulabika muntu ya nari kumidi ya. Nga afu mabukulebe ze. Rasinali ya neriwo. Wabulabo na. Bali mchondo. Kya makati ga Buganda. Basilamu tuwegeni lisi. Kumwa busilamu wa fe, tukume nimi za fe, tukume mikura ya fe. Allah wa salli ala sayyidina Muhammad. Kaithi ya kula za jala fi kitabi la azizu barahu bilahi minash shaitan rajim. Inna Allah wa malaika tawassal ala nabi. Ya ahiwa alladhina amanu salli alayhi wa sallimu tasliman. Wa kala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an salli alayhi salatan wahida sallallahu bi alayhi ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama salaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barika ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قبله إسلامك ميديا قبله إسلامك ميديا.